Kati balage ebiwuka ebiddugavu. These are black soldier flies. Leta kamera babirabe. Ajati Maria Mukasoma, you can also use bino ebisigalira ebya oil. Biri mwana bya byasoso okuva ebya oil ebyo. Bikeeke ebyo byafulumye. Bikeeks osobola okozesa ebyo. Oba ng'onyiza ensigo oba butto residues ezo. Oba biri ebyo bwe twakoze juice ebyasigalidde bye n'abayigiriza okukolamu amata. Ebyo nabyo osobola obikola ki? Obikozesa. Wetaaga cage. You need a cage. Kugamba akayumba mwokola ki? Mwobikuumira. Kano ka demonstration. Oyinza okukola ekinini nga bano abakola greenhouses. N'osabikanga enkuba tekola ki? Tebikuba otekako akaveera naye ng'eno bissa. Tuli ffenna. So you can make a shelter like this one, a bigger cage, like, bigger than this, but this is for demonstration. But the most important thing is to protect these insects, all these flies from direct rainfall. Kati ekyo bwe kiggwa, wetaaga a basin oba holder. Mwogenda oteeka bikeeke. Tuli ffenna. Basin wet. Mwoteeka kati ffe twataddemu muno keeke ya black seed. N'amamera ag'obulo. Waliwo eyagala esse nga galimu ettaka. Ne tugamba kale afazaali duro katugezzeemu ebiwuka. Tuli ffenna tebalaba. Tunuza mu kamera. Mubirabye? Bikeeke, the residues. Now, the other thing you need is a paper. Olupapula. Ofuna oluki? Enswera zino zeepanka wadde zirya bikyafu naye tezibiika wakyafu. Olina oteekamu olupapula olweru. Olweru. Omukwano gubeera wantu wanyirira sebo. They mess under clean conditions. Oteekawo kati nga bw'okoze eki? Bw'otaddewo olukapapula ako. So what you do, you put a clean paper. That's where these flies lay the eggs. Then after you put this inside the cage, no chingizawa. Cage yalina okuba nga eriko olugi. Bw'oba tofunye cage osobola okubikkako kuno. Leta ekibikka. Akabika, akatimba, n'olukoba. You can get a net. And a string and you tie it around. Bw'oba tosobodde kukola ki? N'okozesa eno method ya Benson. Remember, this has cakes inside, the paper, the clean paper. You put your flies, or n'otekamu egundi enswera zo, n'obikka. Bw'omala obikka n'okola ki? N'osibako olukoba. Leta olukoba, sibawo balabe. Eno practical, tetwazze kubika. Kati osobola okubikulako, you can uncover, then you throw in your flies. No kanyugamu ki? Ebiwuka byo nga bibiri oba bina. Kati ebiwuka mbitunda 5. Mugende mulunda ebyammwe oba mulowooza byange. Mwagambi bawe enswera zafunye value. Yes, that's the future. Teka mu nebiwuka bibiri. In 3 days. Munaku 3 bigenda kuba bibiise amagi 1000.
Munaku satu, after 3 days, the 2 flies would have laid 1,000 eggs. Bibika ku lupapula, amagi ne gayiringita ne gagwa mu bikeeke. After 3 days, enswera emu eba ekuwadde amagi 5. Enswera 2 ge magi meka? 1,000. Zino zijja kukola lava. Lava ze ziba ng'ensiriŋŋanyi. In 3 days, those eggs will hatch. Bijja kukula byaluzibwe, tufune ensiriŋŋanyi. Kambalage ku nsiriŋŋanyi nga zeeyagala. Muziraba? Nsiriŋŋanyi nammwe te. Bitaano mu gundi egi. Kale bino osenamu busazi ng'owaaki. Enkoko zigejja nga zinyirira. Enkoko ya Nambi yalyanga nsiriŋŋanyi na biwuka bino. Ezammwe muziwaaki. Mezi brand kyovula azifuna constipation. Buli kaseera muba mudiwaaminga, temuva mu ddwaliro. Temuva mu container village. So basically, zino ziba zikoze ki? And these are rich in protein. You can substitute fish cake or fish meal. Bino bw'oba toyagala kozesa mukene okozesa bino. Woteeka mukene osobola oteekawo ki? Ate bino bikola mu nnaku 6. Nnaku 6 oba okoze ki? Enkoko zinaabalema gezi ddala buleera. Omuntu ayagala kumanya enkoko yalidde ki? Ayagala kumanya ezitowa etya? Thank you very much.